era akafuka ayingiddemu kafuka muyimbi manyi okukyasa mu bakyali be n'afunamu ka house party mu ngeri emu oba endala genda okussa amaaso ng'amulengera Rodi bwe yalaba omugenyi yali aze kyava akwate ku bonajja ng'asembera Fikifa Maika yajja akkirira mpola amadaala nawusi n'engeri gye yafunamu kati nga bw'omanyi era bamu okuvimbavimba anti ogamba ki priest so yamutukako namugamba ogamba kinaatema gwe kabula nsombongako bonzi ebyo bya kiyayi omanyi yakafulumya akayimba tonsukuma gwe ssebo Fikifa Maika nasooka ateekako akayimba ke tonsukuma namalo kassaako n'akongeza bulungi nnyo ate ogamba ki stori kikabulaza stori kipriest se bamuyitako buyisi adde nadde eri agamba naye mwana ono muyaye tonsukuma biki byaliko najjako akayimba kali gwe ssebo tonsukuma sooka ojje njogeremuko naawe eddakiika entonotono yajja alina wembule ku kido bajjayo serubwatula oyagala kwogera nange nti butereevu kyonna kyoyagala okuŋŋamba osobola okyogera mu maaso g'abakabulaza kyoyagala nkikole bwe ntyo kono butereevu kyenjagala njagala sente zange gwe Fikifa Maika naye mutuufu olina engeri eri fane gy'ozisaba mukono tekibadde kibuuzo ebadde komande kati sikitegeera kino kyoyambadde kitegeeza ki gy'oli omusaraba kitegeeza ki gyendi kitegeeza Katonda wa kabi era ng'abaddewo ebbanga lyonna ogenda maaso n'okunsonyiwanga owulira newankubadde nze muono akyasinze ku nsi ya Katonda bwe neeraba naye abaddewo okunsonyiwa wateranga okusaba buli lwa Sande mu biseera biri wali mulokole naye kati sikyakutegeera wakyuka ne sengaawo azanya keyboard ewakakande ate simanyi wasengaawo bwana akitwala okukimanya nti otambula n'emundu mu kiwato ate guleka kwekyanga kubanga olina uncle monitor singa bakimanya nti okutte emundu bajja kwongerayo emyaka emirala 10 ate gwe wandibadde mugezi n'otensimba mu maaso kubanga ebyo byoyambadde bikubuzaabuza naye ffe tumanye ekituufu ky'oli mukazi wo ne kale akakazi k'ebbali banaatera okuzaala oba osanga bwe banaabeera mu ddwaliro bateeke mu ruumu yemu basobole okuzaala gwe temumanyiira bonabona naabayinako ddate gwe ssebo siganyi Katonda w'amaanyi era wakabi wabula kyoba omanya nti Katonda buli kimu kyonna era aba akimanyi ate ye muntu atazanyira ku bantu batwala maali y'abanabo kitegeera kyegamba gwe Fikifa Maika kati ngenda kusaba omulundi ogusembayo sente zange ziri nkayi njagala